Kano ke kaalo akaali kagalwa ennyo okukira ewalala. Emige gikulukuta ensozi emyala, ebinyonyi bikutale nga bitayaaya. Yali waffe twamalawo ono kwagala bingi kwamumalamu. Nakabanja ke yasikira nakasingayo, olw'omugaga nakakumpanya kalituusi n'obumwanyi nabusingayo. Tulaba masanga wegaziisa, simanyi Katonda wekimuyisa, ng'obutonde bwe yatonda okubusaanya okulwanga endaba nga bamujoga. Obutonde tubukuume, tubukuume n'obutonde butukuume. Tubukuume, tubukuume, butukuume. Obutonde tubukuume, tubukuume n'obutonde butukuume. Tubukuume, tubukuume, butukuume. Enkuba tekyatonyera bwe yalinga suubirwa, agolowooza obw'obuzibu yani yabukwekula. Emyala gyali gyakula nange gye nasookera, ngolowooza bw'opimapima olaba Uganda gy'osula. Kitansolo kifuuse kitansolo, eby'obulambuzi tubita tweyabuwaza, ebyenfuna by'eggwanga tubinafuya.